bagala kujifuula freehold, ne baga nti nedda kya freehold awo lino ttaka lya gavumenti tulyanzise nekolera gyange akoleremu emyaka 49 ajye mu sente ze abazukulu abaliba baliwo bwe balisalawo ettaka liridda mu gavumenti n'ebikolerwako olaba kati amagezi agali awo gekiyekera omusajja akozesa esente ze n'azimba ekintu ekinene nga kino n'akitunda n'ajja mu sente ze zonna n'azikomyawo ate n'afuna n'amagoba esawo bwetuuka gavumenti neyeddiza bwebesazeewo eyinza okumwongerayo gamba nti renew the lease. Kati olabaawo tewaliwo afiirwa kubanga gavumenti erina bingi ebyokukola erina emirimu mingi erina okukuba ADF Congo erina okukola enguudo amasomero gali awo gavumenti is not lacking what to do so many things and that's why these stadiums were developed last because we have so many things okugema abaana okujanjaba all those are demands so if you get private sector who can do this type of thing according to the as guided by the government according to the standards of the government then there is really no problem. Now I have been here, I have seen the facilities, I have been assured that they meet the standards of AFCON and other international groups, so I'm very happy. So we now have Nambole, which is the government one. This one is also government, but now leased to leased to Chigundu for 49 years. And then we are going to build one or two others in Hoima, near the international airport, which we have built there. And maybe Akibua in Lira. So we shall be having three or four international standards stadiums. But we have also got a plan to build other zono later. We have got those plans. Nefu yabayekera tukwata mpola. Bugu siki. Mwabagana mugamba ki bugubusiki mwerabe bano baganda abasudani bantu bakikaki bugubugusiki akwata empola akola ki so we are going mpola we shall in the future have at least one zono stadium Bugembe in Busoga, the one in Mbare, Maluku. Those sites are there, we are keeping them. I've been watching them. Kacheka in Mbarara, Kabare, the other one of Fort Potro, Buhinga. The Peche, they are there. Those stadiums are actually there. The sites, they just need renovation. Peche in Guru and even Soroti, they have one there. So they are there. In Tororo, there is. We shall handle those later. So therefore,
I want to congratulate, first of all, congratulate Ham Chigundu for his innovative spirit. And then for the smart policy of the NRM of using the private sector. This using of the private sector started from the beginning. Mujukira abantu bamwe abatalengera abali wano bali they like to monopolize problems. I don't know why. You don't know why a government would want to monopolize problems. Balowooza nti ebizibu kulya. Tebamanyi nti ebizibu biringa olutalo. Abanyankole balina olugero olugamba nti enduulu y'ebyokulya oteera nkye. Bw'oba okuba enduulu y'emmere okuba katono abantu bange baleme okujja emmere n'etabamala. Naye ate bw'oba okuba ey'olutalo okuba nnene ey'amanyi ddala abantu bajje bangi. So bali abedda abali mu gavumenti balowoozanga nti ebizibu by'ensi oba mmere should monopolize them. Nze owa NRM nkimanyi nti ebizibu lutalo. N'olwekyo bwe nkuba enduulu nkubira ddala ey'amaanyi. Mujje mutuyambe ayagadde yenna. Kyemulaba abantu bembaleetera Abachina bajjudde wano, Abayindi, Abaarabu, mwe aba wano, ab'ekika ky'ente, ab'emmamba bonna bajjudde wano. Buli alina ky'asobola okukola akikola. Naye mujjukira abakulu bano abangi baana bato tebamumanyi. Naye bano abakulu bandibadde babanyonyola nti waliwo gavumenti yali yeyingiza mu okutambuza abantu. Transport gavumenti eyagala okwefuga ebizibu by'okutambuza abantu. Yalina bwa kampuni bubiri bwa bus. Akamu bakayitanga UTC, akalala People's Bus. Bwa kampuni bubiri bwokka. Lwaki gavumenti oyagala kwefuga ebizibu bino bya bannayuganda okutambula? Abagenda kuloga, abagenda kukola ki, abo bonna ofudde mulimu gw'okubatambuza? Abagenda kusera ekiro nga gavumenti efunye ebizibu bannange. Kati ffe bwe twajja nabagambirawo bas leka bannayinki bakule baasi zaabwe. Kati buli bwa kampuni bwa gavumenti netubwerabira. Kati mulaba baasi zeziri wano, tosobola n'okuzibala. Kampani ezo baasi zirinawo ebiwandiiko zonna simanyi ziri kampani mmeka. Abantu batambula, aba takisi, aba bodaboda. Now ekizibu ky'entambula twakimala, kati mutuuse n'okugwa empiyi ku bigambo by'entambula, kubanga entambula za buli kika weziri. Mabala nnyo abakozi n'ekigundu. Waliwo programs endala kigundu zayagala okwenyigiramu nga okulongoosa ebintu byaffe wano okubitwala ebweru, ebyobulimi alina kyatandiseyo ku expressway mpitawo bulijjo.
tugenda kukwatagana naye tumuyambe. Mwebale nyo, mwebale dala, mugende maso, nemi ni moja majemukwala. Thank you very much.